turi ne president wa BMP wa chibina cha Uganda Musician Association. Madam, where bale kuwagira abana Uganda, where bale kuwagira music wa Uganda, where bale kuwagira omukyala sabuwa natolo. Kubanga ndi munna Uganda, kubanga ndi muyimbi, kubanga natolo. Obulamu. Ugambo tia. Jendi nyo nyo nyo. Omukuru agamba tia. Omukuru mulungi nyo nyo nyo. Neka chifu yo chiri chitia. Checho, tuni kumutindo. Okay. Mbuza kumukuru. Oba. Tuzana sukula bata. Sebo jebali. Sebo nawe jebali. Obulamu. Obulamu bulema ne tutambula. Ebiri mu gwango biwulira. Era mbirabanga bwe mubiraba. Kenza akaba, kenza akaba. Kenza akaba. Yasizin se fire. Ochikozo otyo kubala ng'okuma omukyalo ono paka myaka ku myaka. Mukwano gwange. Akasemba kuzo kugaba ku Kenzo. Akasemba yo. Eh? Achocha wanyoma tu wange. Kenda kenda kenda. Ah, kare. President akasemba yo kuzo kugaba Kenzo. Muyimbi munno. Bana Uganda tubagala nnyo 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 nnyo. Mukama batuwere ekisa. Eh, mbote mwavu tudeyo. Okubayo wa. Ku Kenzo. Abayo magala beyati. Abaya inakubayati. Na mute ne mwekala kasa keza umuna. Ah, zendi mukazi wa mirembe. Zikiriza nyanti bwokwata ekintu mpola mpola. Kyekisinga bulungi. Okuyiwa musayi kijja luvannyuma. Tubadde tetunnatuuka waawo. Naye nga tubadde tukwasaganya mpola mpola. Nga president, oli ttiimu ki nga president? Ni ttiimu bayimbi. Okay, proyongare mato tore ku obrigato mukivuru cha omuchala stambwa na toro enywela yerima seswe singa kosa tukana mato nekatako atuza ikaya mba tukabuza ko nekatako nanga metudu chare na ku obrigato mukivuru cha omuchala stambwa na toro seswe singa Gracie! Oriote! Nibulunji, oriote. Obulu. Bulunji. Nyo. Weba na kupa msajja. Chakubi. Aten. Aten. Mami ya tugambi. Omuka mfuye. Senaka omuko weba ne. Era muko. Muko jeba ne. Kwa for the business. Mukoneko, mukoneko. Muko, muko jeba ne. SB4 dance. Muko jeba ne. TSB for Gambo. Mulungi obulamu. Sina tabu. Bigenda bitya. Mwebala kwe kumagana. Amina. Muyimbi tayimbi. Ajja kuyimba. Ujja kuyala ifu. Ajja kuyimba mu. Ante bya bayimbi obimanyi vibe ziri nyabuli. Ndi mami kya gambi. Eh. Omuko we. Sikawulinde. Sikawulinde. Kawulinde. Mbiraba. Omukugu w'ensonga z'omukwano. Omukugu w'ensonga z'omukwano. Ebyo bye nakuguka. Omusomesa tasobola kulemererwa kuyisa musomesa. Tokabye kujja. Ah, neda. Talekaba. Omuntu omulungi bamukabye. Abakabye abantu babi. Mama wuri de. Okay, katuwele kareze. Munyumiru ya chifu. Kale mkwane. Mama na kuwagina sabuwa na tolo. Kale darling. Mchalo ya mchala mlunji nyo, magala nyo mama wange. I know mutima. Oguta sange, kulinga kwa utana Irene. Yes. Yes, angurati indi wano. Okay, kwa yanzi zanyo. Munyumiru ya chifu, ndo chamchala sabuwa na tolo.